نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قبل أن كل يفه وكبانغا تجوكانيا نمسمو غفقوا أكونا قطوها غامبو كبانغا تيونجرا ياتي وكونجرا كسوما كتيتي وابسكا وابسلام. Sawa, zino kitugenda okubanga tukwatako, tugenda kukwata kibayita nubdhatu taarikhiya, nubdhatu taarikhiya ani tawarithi qabla alislami. Tugenda kusoma kibayita, tugenda kufunako katono biidhnillahi taala, bina bisobose nga tulaba ku byafaayo by'obusika ng'obusiraamu tebunnaba kujja. Amanya Umar Sulaiman Kasule nga bulijjo okuva mu Islamic Inheritance and Consultation in Uganda ku kabiina twakatandikawo, ng'ekigendererwa mukyo kwongera kuwunyisa irimu eno olw'okuba nti abantu abasinga obungi situgifaako, tugisuuliridde ate nga nkulu nnyo mu bulamu bwa muntu, kuba Nabi sallallahu alaihi wasallam yagiyita kitundu kukumanya omuntu yenna kwategeera. Olw'ensonga yatuweebwa mu kitabo ekitumanyi nga kyetusoma mu faraidu, kyetwaga kyetugoberera. Tugoberera ebitabo eby'enjawulo, mu byo ebitabo byetusoma tujja okugoberako insha Allah, nabyo kambibawe. Tugobera ekitabo kyebayita al khulasatu fi ilmi al faraidi, nga kyetusomera ddala, wabula tekitugaana ate kutunulako mu bitabo ebirala nga arraidu fi lfaraid, kyetujja kitunulamu nga tutuuse mu kubala. Ate tujja kutunula mu kitabo kyebayita tahqiqatu lmardiya, mu kwongera okuwasaa ekya Fauzani Mahbul Muhammad Alfauzani. Ate twongere tutunuleko ne kitabo tashilu ilmu lfaraid, watunuddeyo dda nga kyekya Sheikh Ibn Taymiya rahmatullahi tabarakahu wataala alaihim. Tekijja tugana kutunula midhakira jimu kujawandikibwa nga mudhakiratu Sheikh Ziyad lilmi lfaraid, ekigobera fi muqararati almaahidi athanawiya, naye tujja kujjayo obwaolyawo ebitugasa insha Allah. Naam, katugenze maaso kubanga tusoma nubdhatu taarikhiya fi ilmi faraid. Bwogenda okusoma bitabo bino byonna ebisa byonna nga bwembikuwadde ebyo ebisatu ebiri mu faraidu mwana wattu, ojja kusanga nga waliwo bye baatemako bye bataayogera, wabula ate anaayagala bifuna ojja kunoonya omuzakkira gwe bayita mudhakiratu Sheikh Ziyad fi ilmi lfaraid. Omudhakira ogwo yagusomeramu nga akyali Madina, era naguwandiika ekitabo nakireka, abasajja bennyini bakigula bawarabu. Mudhakira ogwo ekitabo ekyo kiri mustamal fi maahidi al islamiya athanawiya, kikozesebwa mu masomero g'obusiraamu aga thanawi. Omudhakira ogwo mukadde gwali muwandiike n'omukono, omuntu yenna asobola okugufuna ojja kusanga mu nnyonnyola, kuba twasembayo nga tugambye okunoonya kusoma ku kibayita almirathu ljahiliya, obusika bw'obutamanya mu mbeera y'okubeera nti okumanya tukwali tekunaba kusaasaana nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tanaba kuba nga atumibwa. Nga kyetwagala tutunuleko olwaleero insha allahu taala. So nubdhatu taarikhiya ani tawarithi qabla alislami, mu bimu ku bitonotono bye tujjayo mu kusoma kw'ebyo ebyaliwo mu busika ngombaka sallallahu alaihi wasallama tannaba kubanga atumibwa. laqad wujida atawaruthu qabla alislami biashkalin shatta khadian liawdai sairati fi dhalika zaman. Ojja kulaba nti bifo ngombaka sallallahu alaihi wasallama tannatumibwa waaliwo ebintu bingi nnyo ebyali bikwatagana ku busika eby'enjawulo, nga buli sekta buli kiseera kibaako n'ebintu byakyo eby'enjawulo bye kiba kikola. Tujja kutunulako ekiseera ekisooka ekyaliwo fi nidhaam alfirauni, nidhaam alfirauni, ekiseera kya firauna alaihi laana, obusika bwaliwo ku mulembe gwe. Nolwekyo kaana lirithi lidawula, ku mulembe ogwo obusika kitegeeza twakiraba dda byebintu omuntu byalese, ebintu omuntu byalese
n'okukwasama ebintu byebyo nga tugoberedde ekitabo Quran ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallama n'ebyo ebyegattibwako abamanyi n'okumanya emigabo omuntu gy'afuna mu bintu omufuuwe by'aba alese n'okumanya baani abateekwa n'abo abatateekwa kyebayita obuki kyebayita obusika. So kati bwe tugamba nti nga twogera ku nidhaamu ezaakulembera oba enteekateeka ezaaliwo ng'obusiraamu tebunnaba kubanga Nabi sallallahu alaihi wasallam atumibwa, agamba nti waliwo nidhaamu, waliwo enkola ya Firauna. Ye mu kaseera ako ebyobusika byonna byali nga bigenda eri gavumenti ye, nga bulabula wali butina gavumenti, nti gavumenti neeyisa nti bannange buli afa yenna gavumenti ye muyinako obuyinza, abantu be tebasobola tebateekwa muziika. Nawe kityo ku mulembe gwa Firauna buli afa yenna ebyobugagga byonna byeyalinanga tewali ayinga biyinako obuyinza, wabula gavumenti ye yalinga kola ki, yalinga ebyeddiza, nga tewaliwo mulala yenna. Walaisa lil afradi al aqad wala al aqribaa al mayit, si teri muntu mulala yenna wadde baganda be wadde ab'ekika kye nga balinawo obusika ku bintu bye. Fakullu tarikatun masbuqatin mashuqatin lidawla, yalinga bitwalibwa nga ensi yebinako obuki oba gavumenti yebinako obuki obuyinza. Wasara nidhaami liyunani aidan ala shakilati nidhaami lfirauni, ne bannaffe abagreece abaaliwo by then mu kaseera ako bayite oba bagriiki oba bagreece abaali baliwo by then baali batambulira ku nkola yeemu Firauna kwe yali akola ki, kwe yali atambulira nga bwe yali yakola gavumenti ye kabaka wa Misiri. Nidhaamu eyokubiri annidhaamu romani, abaroma abo sibo baaliwo dda kuva dda kuba empire namba emu ku empire Nabi sallallahu alaihi wasallam ze yakola ki ze yawangula, nga Allah subhanahu wa ta'ala weyasa esuula namba nga yogera ku bantu abo naga nti ghulibati rum alif lam mim ghulibati rum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinina ila akhir as-sura. So abaroma baina enkola yaabwe gye baali batambulirako olidde fa ahdathu al mirath fi al usar, naye bo kye baali bakola obusika obwabwe obw'okutwebana ebintu by'omufu baakuzanga eri ba famire olidde wa hadarahu ala auladi dhuhuri, ne babeeranga baabizza ku baana ab'oku mugongo boye waabwe balina kye baayitanga abaana ab'oku mugongo duna auladu lbutuni, so si abaana ab'oku lubuto auladu adhuhur duna lbutuni, baabiwanga abaana ab'oku mugongo so si abaana ab'oku lubuto. Fa inna almala la yakhruju min alusar, nga balina enjogera yaabwe egamba nti nedda emmaali teyina kufuluma mu famire wayaksuduna bidhuhuri duna albutun, nga kyebategeeza abaana ab'oku mugongo abatali ab'oku lubuto anna mraatan mathalan, nti omukyala mu kiseera ekyo idha tuwfiyat bwe yafanga intakalat maaliha ila ikhwatiha duna abnaiha wabanatiha, omukyala bwe yafanga bwe wabanga ne mwannyoko nga yazaala abaana bwafa ebyobugagga bye byonna tebiweebwa baana be beyazaala abawala oba abalenzi. Fakanat muhimmatuhum ibqaa hadha almali fi afradi alusra, bo kye baagendereranga kwe kubanga emmaali esigala mu kika wahum abnau dhuhuri, nga be baana ababuku mugongo okitegedde duna ikhiraji shay'in, nga tewaliwo kintu kyonna kyebajjeemu. Wa amma diyanati alyahudiya, naye ate bannaffe abayahudi bebo bawulira bakatholiki bakibaki bonna nabasigadde mu mirembe ogwo bahum atibau musa alaihi salam, bebali abagoberezi ba musa alaihi salam, nagamba nti falam tu fi lmirathi illa biisharatin mukhtasiratun, bo bali tebatuukirizanga bubusika nga tebalina buyinza ku busika illa biisharati mukhtasiratun, wabula nga bamala kufuna okulaza okujjako okufunayo okulaza oba okulaza okuva eri oyo nannyini bintu oba okulaama ntuulidde. Fa indahum alwarithu huwa alibnu alawwal, ewaabwe eyalinga omusika ye omwana omubereberye, omwana asoose okuzaalibwa mu famire y'omufu, omwana gw'asoose okuzaala alwaladu, ate nga mulenzi duna albinti, nga simu ki, simuwala.
Nagamba nti fa intaaddadat alabna, abaana bwe yazaalanga abawerako, ng'azadde abalinzi abawerako, azadde abalinzi bangi n'abawala baki, n'abawala bangi. Jjukira wali tugambye nti abiwa omwana byaddanga eri omwana we omulenzi omubereberye asooka, naye bwe yabanga n'abaana abalenzi abawerako, owulidde ebintu bye byakwasibwanga ki, byaweebwa omwana omulenzi, yaweebwanga omukulu, yaweebwanga ebintu ebisinga obungi, owulidde, baweebwanga emigabo. Wurritha libnu lawal dhifa ma yu'ta labnau, yaweebwanga ebintu ebisinga obungi okusinga ku banne bye babawa, olwokuba nti yeye mukulu. Osegedde, amma albanati muharramatu min almirathi, naye ate abawala by then bo baalinga tebalina ke bafuna, byonna nga babirekera balenzi. Owulidde, abaana abawala nga bo basigala ttayo, tewaliwo ke balina kukola ki, fala yu'tuna fala owulidde fala yu'tuna fala yahsulna shay'an min almirathi inda wujudi alabna, wewaabe nga waabaana balenzi nga abawala tebasembera. Naga nti wa in adimatil abna, naye ate abalenzi bwe omusajja bwe yasangibwa nga tazadde baana balenzi, wa abnaohum waddo, obanga kale yabazaala ne bafa naye nga baalikawo abaana abalenzi abalala, kale tugambe nti azadde abaana abalenzi kale yabazaala naye ne bafa, kale bwe bafa nga n'okuzaala tebafa, tabazadde tebaleseewo baana baabwe balenzi balala, okitegedde? Mu kaseera ako wurithatil albanatu hina idhin, abakyala olwo abaana abawala abalala baalinga bakola ki, olwo baleetebwa kubanga wabuzeeyo omwana omulenzi oba omwana w'omwana omulenzi nga mulenzi, olwo abawala ne balyoka batunulwamu, okitegedde? Ate ng'era tebasobola kukulembeza ekyo okuggyako era bamala ng'oluvannyuma lw'okutunula nga ne mu baganda be teri, okitegedde? Wa amma almasihiya, naye ate bannaffe abagoberezi ba Isa alayhi salaamu, faqad taghafalat ani almirathi, bo baalagajjala tebalinaawo nteekateeka yonna. Walam yarid dhakarun wala isharatun dhikrun wala isharan, walam yarid dhikrun wala isharatun, tewaliiwo njogera yonna wadde akakwad wadde akalaza konna fiha anhu, nkakunga kwogera ku byobusika byabwe nti baakolanga bwe bati, bal kanu yuwarithuna ahyanan ala tariqati lyahudi, bo baabuukiranga bubuukizi gye baalabanga, bwe baalabanga nga bali Abayahudi abagoberezi ba Musa alayhi salaamu balina ebyabo bye bakola nga bagenda eyo nga bagoberera ebyabo, wataratan n'ebiseera ebirala, an tariqati rumani wa sharain ukhra, oluusi nga bagoberera Abaroma bye bakola nga bwe tulabye waggulu, oba oluusi nga bagoberera endaba endala zibaba bakoze eki, zibaba balabi. Ekyo nno weekiri n'olwaleero, kyova olabanga naffe Abasiraamu twakikoppa. Omusiraamu abeera awo n'agamba nti omwana gundi abakyala baatuukanga n'okulwanagana ne batuuka okuttingana, anti olina abakyala abasukka ku omu buli omu amwana ayagala abeere nga ye musika, owa mukyala mukulu omukyala muto alwana nnyo wa mukyala mukulu afe olw'okuba naye azadde oweyo aba akola ki. Ebyo bye bireese bye byaleeta famire okubanga zitemagana. Lwaki? Olw'ensonga nti bano bo twagoberera endaba ey'abannaffe gye baali bagoberera, naffe ne tugwa omwo ne tubeera mu buvuyo fawdawiyat, ne tutambulira omwo. Fasulun, katunnyonnyolemuuko attawarithu inda alarab, kakati awo tubalabye kabla saada salafa abawarabu tetubalabye bonga mwebali tubatunulidde nidham ghaira alarab, kati bwe tugenda fi nidham alarab mu nidham yaliwo ya abawarabu yo naina gwe tuli mu jahiliya. Amma tawarithu inda alarab, naye ate bannaffe abawarabu by then butuogera tugeza ku jaziratu alarabiya aljaziratu alarabiya nga bwolaba yonna yonna bwekola ki, bwefaanana, bwetambula. Fakad kanat alarab qabla alislam wahiya alhijaz biladu alhijaz, yebaitanga biladu alhijaz hina idhin makkata walmadina waghairiha, naganti fa inda alarab qabla maji'i alislam faqad kana qa'iman ala thalath asbabi, abaf bannaffe abawarabu abomu hijaz mu asia aba hijaz biladu alhijaz baali bo ebyokubusika byabwe nga byesigambiza ku nsonga ssatu, esookera ddala annasabu olulyo, nabo baatunuuliranga olulyo ne bafaananamu wali bannaffe bye tulabye Abarooma ne bamasiihi oluusi abaagoberanga Abarooma, nti bo baabizzanga eri lulyo
ne baawukana ku Firaawuna, nti Firaawuna ye yali atabyeddiza bwiddiza, kye baasooka ne baayawukanamuko. Ekyokubiri, tebaakomba ku ekyo wattabanni. Tabanni kitegeeza adoption. Baalinanga embeera y'okubeera nti Omuwarabu bw'alaba omwana nga mulabyemu taalenti, naddala taalenti zaabwe ze beesigamizaako ebyabwe, ng'omwana yastatiu an yarkaba ila alqitaali shujaa, omwana bwe yamulabangamu obuzira nga tatya kukwata kitala, tatya kulwanirira kika kabiila, omwana oyo nga talina muntu yenna amuliko nga kitaawe, kuba Abawarabu daima okuva edda n'edda baali basajja benzi, ng'abaana bangi abo tebaalina nga bakitaabwe, ng'amuadoptinga ng'amufuula mwana we. Ng'olwongera n'olwaleero weebiri, olwaleero nga weebiri, abakazi bangi balina abaana baabwe naye nga tebaliiko bakitaabwe. Kati ekyo ne kibaawo ku mulembe ogwo, n'olwekyo wattabanni, ne babeera nga baakwatanga abaana n'amuadoptinga n'amufuula ng'omwana we. Okitegedde? Walmuaqada au almuhalafa. Era baalinanga kye baayitanga okukola akakalu, okukola endagaano oba okwerayiriragana. Okitegedde? Okwerayiriragana. Agambye nti fa in tawaffarat alayhi hadhihi shurut faman tawaffarat alayhi hadhihi shurut. Omuntu yenna yenna obugundi buno obulombolombo singa yali ayinako akamu, okitegedde? Min hadhihi shurut alirithi maa tawarithi shartain, baalinga olwo basooka ne bamuleeta obubono ng'olwaleero kajja ng'akola ki, ng'afuuka musika, maa ziyadati shartaini, naye nga baayongerako ku buli obusatu bwe tulabye, baayongerako obulombolombo bubiri. Obusatu bwe tulabye tugambye annasabu olulyo, wattabanni bwetaba nasabu ttabanni, nasabu kwe kuba nti oli wa luganda lwa mufu, wattabanni kale toli wa luganda lwe, naye yaku adoptinga nakufuula omwana we. N'olwaliwo weebiri abagenda ne bagenda bagula abaana mu babies homes n'ebisigadde, ate obusiraamu tebukikkiriza. Walmuaqada, n'okukola okwerayiriragana, n'okukola endagaano, amakulu okukola obukalu. So faman tawaffarat ladayi hadhihi shurut oba ahadi hadhihi shurut, omuntu singa yabeerako n'akabulombolombo akamuku obwo busatu bwe tulabye, maa ziyadati sharutaini, nga twongeddeko n'obulombolombo bubiri bwe baayongeraku obwo ne bufuuka obulombolombo butaano, wahiya dhukuriya, nga kwe kubeera ng'omwana oyo alina kuba mulenzi, ate ekyokubiri alquwa, ng'alina amaanyi, w'amaanyi. Nga ne bannaffe abaakulembera bwe baakola, bo kye baalina kyalinga kimu, baagobangamu bakyala, nga mu busharutu bwabwe bwe balina adhukuriya, omwana alina kuba mulenzi. Ntegeerekese bulungi. Fakana almirathu liman rakiba alqitalu man rakiba ila alqitali, olwo obusika bwakwasibwanga omwana yayinanga brave heart asobole okukwata embalaasi n'akwata n'ekitala n'agenda n'akola ki, n'alwana. Amma almara wa dhuafau arrijali wassighar, naye ate omukyala n'abaana abalinzi abaali ng'abanafu basekatiira abatalina mutima gwa shajaa gwa buzira, wassighar n'abaana abato, min alabna falaisa lahum hadhun min almirath, bo tebaasikanga wadde, era nga kitammwe abagambirawo nga bukyali, teri mwana we kubaani tofuna ku bya busikaabi, waakiri oli gwa adoptinza abitwala. So wanasab inda alarab almuradu bihi annasabu alhaqiqiyi alladhi yansha'u inda alwilada. So obusika obw'Abawarabu obw'olulyo obw'ekika bwalinga bwesigamizibwa ku olwo olulyo olubeerawo oluli haqiqa olw'eddala olumera oluvannyuma lw'okuzaalibwa, mu kubeera nti mugatta obuzaaliranwa, mu kuba nti mugatta omusaayi mu kuzaalibwa, jajja wammwe y'omu oba maama wammwe y'omu mu lulyo bwe mutyo nga mutambulayini mba mutambulira. Wa auladu zina wattabanni, wa auladu zina wattabanni, n'abaana abende abo bye tugambye abattabanni, almutabanna, abaana bye baagendanga ne baadoptinga. Of course abaana tebaalinanga bakitaabwe, oba oluusi baalinanga bakitaabwe ndowooza ne babasaba okubajja kuba kitaabwe abalala ne babafuula abaana baabwe. Naam, abo Abawarabu fil jahiliya, embeera gye baakola ki, gye baali batambula. Kana fil jahiliyati
أي توريث الرجال أبطال والأدعياء الأقوياء كدي مو بتوين نقولي جاهلي ينعو جيكولك تينزه abantu abo bonna kye baalinga beesigamizaako ebyobusika byabwe baalina nga kye bayita tawrithi rijal huwa tawrithi rijal baasikisanga basajja al abtwal abazira wal adiyai al aqwiya naabo bebagezangako okuadoptinga nga babalaba nti baamaanyi ekyo kye baatunuliranga namba ssatu nagamba nti min bidayati sanati thalitha oluvannyuma lw'omwaka ogwokusatu olwo nabbi sallallahu alaihi wasallam azze sadri lislaami wetuyingidde tawrithi sadri lislaam ku ntandikwa y'obusiraamu min bidayati sanati thalithati min alhijirati ila yaumina hadha oluvannyuma lw'omwaka ogwokusatu ku ntandikwa y'omwaka ogwokusatu oluvannyuma lw'okusenguka ila yaumina hadha paka olunaku olwaleero wa fi hadhihi lfatra mukaseera ako al-akhira ntegede bulungi wa fi lfatrati hadhihi al-akhira qurira almirathu bilqaraba la ghairi Allah subhanahu wa ta'ala yassa ayati obubaka obwakka nga bukakasa obusika nti bulina kubeera eri baalukanda aboolulyo nga bali bannaffe abarabu bakolanga lwakuba bafula obubonero bubeera butaano nenga n'akanasabu mwekali society mbali akatundu tundu ko bali batufu naye nga to obukyamu bwali buyitirivu nnyo wanusikha ma kana bil jahi bil hijrati wal muakhat ne wajibwawo kubanga nabi sallallahu alaihi wasallama bwamala okubanga asenguka jukira wali bamtuma kuba jahiliya yaliwo by then ngetambula mu society zinjawulo tannatumwa hijira nejjawo nga bambonya bonyeze makka asenguka agende e makka bwagende e makka Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga mimma bada bihi yatika ta'alif baina almuslimina waulide no wa ta'alif bainahum yalitu kubiranga abasilamu bamanyagana waulide wajamuhum tahta saqfi alwahida no kubiranga bagatta babere wansi wa kasulya kam binji be yakora kakati ne mubyo kubye bagatta yabagambanga yasau obusika nabi sallallahu alaihi wasallam obusika bo yatekawo يتكون أجمعتي فإن أخ الأنصار كان إذا مات الأنصاري كان إذا مات الأنصاري يرث يرثه أخوه المهاجر الذي ليس له كان إذا مات أخ الأنصاري ليس له قرابة أو لا قرابة له يرثه أخوه المهاجر الذي لا قرابة له نبي صلى الله عليه وسلم يساو وبسكا وبالي بتامبلانغا ومنتو مبالي بأنصاري أبابا تاس أبابا بدامي أبي مدينة bwe yafanga nga talina baaluganda muganda w'ono nabbi ono gwe yajja ne mu bana abasenguse nabbi yanoonyangayo omusenguse omu atalina baaluganda wadde famire ng'ayajja wannamunigina n'amusikira naye ekyo yakiteekamu kuba binabbi nabbi yakolanga yabikolanga nga lam yafalu illa kullu ma kana yafaluhu kanat wahya buli kyonna kye yakola yakikolanga nga bubaka okuva eri Allah subhanahu wataala era ekitulaga ekyo nti Allah subhanahu wataala yakiayyada mu aya يتوجند وكلابا الله سبحانه وتعالى جامبا دي وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفة كان ذلك في الكتاب مسطورا وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين في كتاب الله إن الله كان بكل شيء عليم زنو آية زنو زتوليسي زوزي كاكاسابوسكا إري أباتي eri abo abaki abo aba abenganda alqaraba naye aya eri eyogera ku busika obwaka nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yateekawo aya eyo mweri mu Qur'ani nga Allah subhanahu wataala agamba nti wa ulul arhami agamba Allah subhanahu wataala audhubillahi min aya subhana maliki dayan Allah subhanahu wataala agamba kujukirako ekitundu kya aya eyo naagamba nti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله سبحانه وتعالى يتغامب آيهو ناتغامب نتي والذين لم كاتيكان جتاني كده مكتي إنزو كبانجي غانجو كجانا والذين لم يهاجروا ما لكم عليهم والذين لم يهاجروا ما لكم عليهم سبحانه ملك الديان
inshaallah aya nja kubanga njibawa biidhnillahi taala kusoke tugende mumaaso allah banaba jinjukiza nja kubanga njibawa biidhnillahi tabarakahu wataala. So ezo aya zetusomye waggulu mu suratul anfali ojaziraba zonna zaali zijjawo nga zikakasa obusika nti bulina kubeera abusika. Ekisookera ddala eri aya esoose yali etulaga obusika nti bulina kubeera mu baŋŋanda, okitegedde bulungi, bwakakasa okusangula buli obwa nabbi bwali yataddewo. Aya eyo neekakasa nti bulina kubeera mu baŋŋanda bali bahaqiiqiya bennyini, gye bayita nuclear family ne extended family nga bwerina okubeera. So si min almuminin okusinga ate kubakkiriza, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti wa ulul arhami ba'dhukum aula bi ba'dhin fi kitabillah, abantu aba bava mu ndeemu abagatta obuzaaliranwa bwabwe mu musaayi gwabwe be basinga obulungi bo bokka na bokka fi kitabillahi, mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kiraba bulabi nti muganda wo natali muganda wo soka kulembeza muganda wo. Min almuminin okusinga abakkiriza walmuhajirina n'abasengusa okuva e Makka nga Allah jjawo buli obusika bwennyini nabbi sa salam yali ataddewo oluvannyuma lw'okusenguka ng'agenda agezaako okubeera nti yualifu baina qulubi almuslimina almuhajirina wal ansari. Nabbi sa salam bwamala okukola ekyo Allah subhanahu wataala nassa eno aya ng'asangulawo obusika obwo nabbi bwe yali ataddewo oluvannyuma lwokuba nti bwali butambudde ebbanga. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, Allah subhanahu wataala nagamba nti kati buli oluvannyuma lw'okubuggyawo nagamba okuggyako ng'omuntu ayagadde okulamira oba okolera munne ekintu kyonna kyonna ekirungi kyabadde kyayagala omukungu okumulamira nti bwe waba afudde nti gundi muwangayo akantu mu maali yange muwangayo akantu hadhihi kana dhalika fi lkitabi mastura, kuva edda nedda nga Allah subhanahu wataala yakiwandiika dda mu kitabo kye lauhul mahfuz. Wa qawluhu taala, era nene endala gyeyagambye nti wa ulul arhami ba'dhuhum aula bibadhin fi kitabillah inna allaha bikulli shay'in alim, mazima Allah subhanahu wataala tukakasa natugamba nti abantu bannannyini mbuto kuva mu lubuto lumu baduhum awliya aula bibadin be basinga obulungi bobokanabokka mu nsonga zaabwe fi kitabillah, bwoba osomye ekitabo kya Allah subhanahu wataala nga wekikkiriza inna allaha bikulli shay'in alim, mazima Allah subhanahu wataala kuli kintu kyonna kyonna mumanyi, era yensonga lwaki ye kennyini yategeeza subhanahu wataala nti ye mumanyi ku byo era ye yabiraalika. Ezo aya emu gye tusoose okusoma esangibwa mu suratul ahzab aya ya mukaaga, ate eno gye tusomye endala esangibwa mu suratul anfal aya ya 75, aya esembayo mu zino aya, zino aya zolaba ziri ayat min ayatil mujmala, kuba obusika bulimu aya ziri za mirundi ebiri, ezisookera ddala ziri mujmala si nteekulule bulungi tezirambika nti onaafuna kino oba oli afuna kiri wadde emigabo, ne aya endala ne zibeera ate zibeera maadha mufassala ng'ate zo zirambika. So ezo aya za mirundi ebiri zonna ziri ssatu ssatu, kati zino ziri zino zetusome ziri mujmala, wabulayo aya emu yeno Allah subhanahu wataala gyeyagamba nti waabtala aidan ma kana fi ljahiliyati min hirmani nisai min almirath, Allah subhanahu wataala naasiimuulawo byonna bye baali bakola mu jahiliya periodi, eno aya yabisiimuulawo nga Allah bw'asiimuddewo buli obusika nabbi bwe yateekawo nga basenguse n'amala nakakasa obusika nti bulina kubeera eri baŋŋanda. فقال الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ناغاما انت للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربين والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. الله سبحانه وتعالى نتجزنا تغاما انت للرجال نصيب أبا سجى إلي أبا سجى بين إميقاب مما ترك الوالدان إلي وكد بابا بابي بابي لبالسي walaqrabuna n'ab'enganda zaabwe walinisaai nasibu n'eri abakyala era nabo balina emigabo mima taraka lwalidaani mu bakadde babi babeera balese walaqrabuna n'ab'enganda zaabwe mima qalla minhu si nsonga balese bitono bitya au kathura oba bingi bitya nasiba mafuruda, ekyo Allah subhanahu wataala yamala dda okukirangirira kyatteeka kirina okubeebwa. Eyo suratu nisa aya ya musanvu wa abutwala kadhalika Allah subhanahu wataala aya eyo nabeera nga bwatyo yamenyawo attaurithi bilquwa
n'amenyawo obusika obw'amaanyi obwaliwo mu jahiriya nga batunulira w'amaanyi. Allah nabo n'abukola ki? N'abuggyawo. Wahirimani sigari, n'okugaana abaana abato oba abaana abali mu mbuto. Olaba obusika obusiraamu bwatuka ku extent esikisa, omukyala newakubadde ali lubuto, omwana oyo tomubala paka nga azaaliddwa. Naye ku jahiliya period tekyaliwo, period of ignorance. Wadhalika liqaulihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba liyusikum llahu fi auladikum, Allah abalamira eri abaana bammwe. Kati abaana bammwe takuteekulidde nti abakulu, abato, abawala, abalenzi, obaki bonna, ini jeno lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, eri omulenzi mumuwe bibiri okusinga ku muwala. Amakulu omulenzi mumuwe bibiri, omuwala mumuwe kimu. Suratu Nisa aya ya musanvu. Walam yufarriq baina alqawiyyi wadhaif, Allah teyayawula mu baana nti owamaanyi oba omunafu, omulenzi oba omuwala, obaani oba bonna yaba mentioninga eni jeno. Wa abtala almirathi bidiai watabanni hina nazala qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala era yajjawo. Eno aya jetusoma jetusobye tuvuddeko waggulu awo katono, yamu ku ayati zibaita ayati almufassala, aya ezinyonyola. Tujja ziraba maaso nga tugenda insha Allah. Wa abtala المراث بالدعاء والتبني حين نزل قوله تعالى, الله سبحانه وتعالى يجاويرا وبسكا ووالي وبوكو غامانتي ومتغانتي انو مانا وانجي انو مانا وانجي نام تومي رينيالي والتبني ني adoption adoption omutunabiranga agenda nafuna omwana oba nanonya omwana n'amufuula mwana we. Hiina nazala qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wataala yasanagamba nti wama jaala adiyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu lhaqa wahuwa yahdi sabil. Allah subhanahu wataala atugamba aya inawetandikira wano bagitemako, agamba subhanahu wataala yatandikiriri gamanti nti ma ja'ala Allahu li rajuli min qalbaini wa ma ja'ala ali iya'akum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Allah subhanahu wa ta'ala tegezana tugamba ti wa ma ja'ala adiya'akum, Allah subhanahu wa ta'ala tabatira ngawo bana abo bimwezako ne mubaita abamwe adiya'akum bemuga bemusama sama na bonti bamwe ayu sama sama abnaakum, Allah tabafulira kunti bana bamwe. Olid dhalikum qawlukum, ebyo bigambo byamwe samasa mwamwe gwemwogera biafwahikum, nga mumwogera n'emimwa gyammwe. Wallahu yaqulu alhaqa, Allah byayogera ge mazima, bali si bana bamwe nti banutfa yammwe nti matondo gammwe. Olid Allah gayogera mazima, wa huwa yahdi sabil, era yalungamya eri ekkubo eggolokofu. Nabagamba nti ed'uhum biaba liabaihim, mubaita amannya ga bakitaabwe, tembasaako mannya gammwe. Oulid huwa aqsatu inda Allah, kyekisinga okuba ekyamazima era ekyenkamunkamu obwenkamunkamu eri maaso ga Allah subhanahu wataala. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, bwe mbanga tembamanyi baana mannya gaabwe oba nga mwabalonda bulonzi, fa ikhwanukum fi ddiini, bwe baba basiraamu babeere ki? Babeere baganda bammwe mu ddiini. Wa mawaliikum, oba nga baali baddu ne mubata babeere mikwano gyammwe. Maulaye muntu aba atadde omuddu oba omuddu ateriddwa. Olidde omuddu abeeteriddwa ayitibwa mawula. Olidde oba oli omuta eyata ayitibwa mawula, beeta mawula wahakadha. So bwe kityo mubayite bamanya ga bakitaabwe, mba mugamanyi, bwe mba temugamanyi kali babeere baddu bammwe, babeere abasiraamu, babeere baganda bammwe muki mu ddiini. Wallahu almuwaffiq. Wa idha kana ibtalu tabanni min asbabihi ibtalihi bitabihi min babi aula, nagamba nti wa idha kana ibtalu tabanni min asba min asasihi, bwe kibanga Allah subhanahu wa ta'ala yajjawo omuntu okubeeranga addira omwana okumuyita min asasihi, ng'okulonda omwana oli n'abeeranga amulonze bulonzi nga tamanyi na muntu. Owulidde nagamba nti mwana we Allah n'abanga yakigaana. Owulidde nagamba nti ibtaluhu bitabaiya min babi aula, ate omuntu okubeera nga agezezaako okukikola oluvannyuma lw'okugula omuntu oba amusanze busanzi n'abeera nga amuleeta nga mukulu, owulidde nga amulabyemu just oba maanyi oba ki, n'abeera nga ate amwezzaako ayitiri, nakyo ekyo mba min babi aula, nakyo kiriba kirungi omuntu okubeera tekyekyalibadde kisookerwa ddala okulekebwa okubeera ng'omuntu akikola ki
takigoberera. Obwo nno bwe busika obwaliwo fil jahiliya. Mukitegedde bulungi? Bwe busika bwetunuuliddeko obwaliwo fi maadha fil jahiliya, bwe butyo bwe bwatambula. Ne aya eyiye mbadde njagala okusembyayo nga Allah subhanahu wataala ayogera muzikirize enginoonye wano, saagala nveeko nga sigibawadde biidhinillahi taala. Mbadde njagala nnyo njibawe, kanjikebere wano njibawe biidhinillahi taala. Allah subhanahu wataala mwayogerera n'agamba daqiqa daqiqa biidhinillahi taala. Allah subhanahu wataala agamba Allah agamba Allah subhanahu wa ta'ala agamba Allah subhanahu wa ta'ala agamba mugumikirize mu dakika katono, saagala nveeko nga sigibawadde aya Allah subhanahu wa ta'ala gye yaggisaawo obusika Nabbi sallallahu alayhi wa sallama gye yakozesa okubeera amakulu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama gye yamuayyada okubeera nga yassaawo obusika kuba Allah yabumenyawo. Kati Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabuteekawo, Allah subhanahu wa ta'ala naaba nga yabuayyada amakulu naaba nga teyabuvumirira, wabula n'amuwa aya ate era ezikakasa nti Nabbi kye yali akoze kituufu. Ye aya yenjagala okuwa wali tebagituwadde, batuwadde buwi aya nga Allah subhanahu wa ta'ala abusangulawo. Bwonna obusika obutaaliwo nga Allah ayagala okuteekawo obuwe, yagenda nga abuggyawo. Yagenda nga bukola ki? Abuggyawo. Yagenda abuggyawo jalla sha'nuhu. Yagenda abuggyawo Allah subhanahu wa ta'ala. Nzikirize ngenda gibatuusaako aya, saagala kuvaako nga sigibawadde, saagala kuvaako nga sigibawadde. Saagala kuvaako nga sigibawadde. Ndabika aya ngituuseeko. Aya ojja kugenda mu suratu al anfal aya ya 72, suratu al anfal aya ya 72. Eno aya Nabbi sallallahu alayhi wasallama gye yeesigamizaako n'abeera nga bw'atyo atambuza obusika bwe yassaawo obwali wakati w'abo abasenguse okuva e Makka okugenda e Madiina, wamu ne bali abaaba buddamya. N'abeera ng'omuntu bwe yafanga nga afudde we Madiina, owulidde, naye nga talina bantu be, kyokka nga alina ebyobugagga. Kati munne omusenguse okuva e Makka yamusikiranga. Okitegedde bulungi? Mu musenguse ono okuva e Makka naye yajja nga tazze na baluganda lwe, nga talina awona kintu kyonna, yamusikiranga. Na bwekityo ne yafanga ng'afudde mu baanswa, mu bamuhajiri, mu baana abasenguse okuva e Makka, ng'afudde naye nga talinaawo baluganda lwe bonna bazze nabo, munne atalinaawo bantu be mu bali ab'e Madiina yamusikiranga n'atwala ebintu bye. Bw'atyo Nabbi bwe yakola ki? Ng'agezaako okubalaga nti baluganda. Allah subhanahu wataala agamba mu surati al anfal aya ya 72 n'agamba nti inna allathina amanu, mazima ddala abo abakkiriza. Inna allathina amanu, mazima ddala abo abakkiriza. Wahajaru, era ne basenguka. Wajahadu, ne balwana mu kkubo lya Allah fil jihadi. Bi amwalihim, nga bakozesa emmaali zaabwe. Wa anfusihim, nabo bennyini. Fi sabilillahi, nga balwana mu kkubo lya Allah. Walladhina awau, n'abo ababudamya. Wanasaru, ne batakomoka era ne bataasa. Ulaika ba'duhum awliya'u ba'din, abo nno bokka na bokka be basinga obulungi eri bo bokka na bokka.
njagala mutegeere bulungi oba aya omugitegeera bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eno yali aayada oba yali agezaako okusapootinga ekigambo nabbi sallallahu alaihi wasallama kye yali akoze eki, yali asapootinga ekigambo mbaka sallallama kye yali ataddewo ekyokubeera nga yali asikisizza omuki, yali asikisizza omu kuba answari. Kitegedde bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba ti inna allazina amanu, mazima ddala abo abakkiriza, wahajaru era ne basenguka, wajahadu era ne balwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, bi amwalihim nga bakozesa emmaali zaabwe, amakulu bakozesa emmaali yaabwe. Jukire mali yawe bagireka ye Makka, ne basalaho ne bagireka ye Makka, abasajja ne bagiwamba, ne basalaho ne baga nti oba kufa oba ki ba Uthman abali abagagga, oli ne balika ba Abu Bakari bayine bya busubuzi bya niti babyetika, ne basalaho ne bagamba tugende oba kufa kufa e mali katujireke tujeso nyiwe, fadhahabu ne bagenda bima dhahabu bihim wa anfusihim, nabo benyine bewayo kuba kwali kufa, abasajja bebako kwatanga konga kutta oba kusiba oba kutochalinga mumbera zonna olide fi sabilillah, naye nga bagenda mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Teyakomoka Allah bamala okwogera ku bamuhajirina abasenguse ate nayogera ne kubali ababa buddamya, walladhina awau naba ababa buddamya ababuddamya, wanasaru era ne bataasa, kaifa nasaruhum babataasa kubalabe baabwe abaali bagala okubatta, teba lam yusallimuhum ilayhim tebaba kwata ne baba wayne oganti baba numbatwali tubagala waf nedda, wanasaru era ne babataasa kyovola babaita ba answari ekyo we kiva okubuddamya n'okutaasa. Naga nti ulaika abonno ba'aduhum boboka na boka awliya ba'adhi, be basinga obulungi boboka na boka, bali ababuddamya ne bana abasenguse mu mbeera zaabwe mu nsonga zaabwe basobola okuzeemalira boka na boka. N'olwekyo waladhina amanu naba abakkiriza, walamu yuhajiru naye ne batasenguka, mulimu abantu abakkiriza Allah ne bakkiriza mbaka sallallahu alaihi wasallama naye ne bagaana okusenguka ne basigala ye Makka nga batya emmaali zaabwe okubbibwa, batya emmaali yaabwe okubiibwa, batya bonnyini okuba tokyalinga, batya okufa. Ne bagamba nzikiriza Muhammad naye sijja kusenguka, ne basigala nze emmaali yange nze sijja kugireka. Naye abantu abaamalirira ne bagenda. Allah subhanahu wa ta'ala n'ayogera ku abo abasigalayo n'abagamba nti waladhina amanu, naye ate abo abakkiriza, walamu yuhajiru ne batasenguka, malakum min walayatihim min shay'in maanakum nammwe mwabasengusa abagenda e Madina temwinaayo kalungi konna kemuyinza kemusuubira, tewali kalungi konna kemba musuubira mu bibasigazi byabwe kyemugenda kufuna. Okitegedde bulungi? Naga nti walam yuhaj bakkiriza naye tebaakola ki, tebaasenguka, maalakum mmwe temulinaayo amakulu bwoba oyinayo oluganda lwo nga wamulika Makka toyinayo kugenda musikirako, bw'obanga naye oli Madina nawe oluganda lwa Makka tayina kagenda kusikirako wadde wa luganda wadde kitaawo waddaani kuba twabala badde abaasenguka. Owulidde? Walaisa nagamba nti miwalayatihim ma maana miwalayatihim, miwalayatihim yani mimalihim wa mimutalakatihim, buli byonna byonna byebalina ebyobugagga byabwe byonna byebabalise temuleke mugenda kufuna min shay, tewaliki mujja kufuna hatta yuhajiru okutuusa ddala nabo nga bakoze eki nga basengusa. Kye nagambye ti omuntu bwe yagenda nga e Makka nga talinaayo muganda we, e Madina nga talina muganda we, talina waluganda gwe yasenguka naye, munne gwe yasangayo oli atalina waluganda wadde famiri wadde kika yamusikiranga mu mbeera y'okukuuma obwa sseruganda n'okuzimba obumu nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yakola nga yakatuuka e Madina. N'agamba nti wa instansarukum, bwe babeera babasabye okubeera nga mbataasa bali abaasigala e Makka ne babasaba nti bannange mujje mututaase, wa instansarukum, bwe babeera babasabye mujje mbataase fi ddiini, nga basaba ku ddiini nti bannange bannaffe abali eno batutulugunya baagala kututalwa ddiini baagala kutalwa busiraamu bwaffe, ne bagamba nti bafe mujje mututaase mujje twegatte tulwanyise abalabi, fa alaikum nasr, mugende mubataase, illa ala qaumin, okujjako eri abantu oba ekibinja ky'abantu, bainakum wakati waabwe wabainahum, na wakati wammwe nabo mithaqun, nga muyina endagaano eyatontabaalanga siri kutabaalanga, wallahu mazima ddala Allah oyo bima taamaluuna basir, ku byonna bye mukola yasinga okubanga abiraba. Wabillahi attawfiq. Nsigadde amanya Umar Suleiman Kasule nga bulijjo omusomo gwaffe guno tujja kutambula nagwo inshaallah, bwoba wekitaba kitategeerekese ekiba kitategeerekese
osobola okubuuza oba bwoba osobola okusoma ebitabo byenkozesa oba byetukozesa biithinillah byetugoberera, mbagambye kambiddemu nga mmaliriza ebitabo bino, osobola okugenda n'obinoonyako oba osobola okubifuna biithinillahi taala. Sijja kugamba nti nyinza obbiku oba nyinza obbikunoonyeza, naye mbakulagirira osobola okubifuna. Mudhakiratu ilmi alfaraid lisheikh Ziyad almustamal fi lmaahid alislamiya athanawiya. Waliwo omudhakira gwa Sheikh Ziyad, Dr. Ziyad, omu ku baboodi b'ekibiina ekiteekako ebibuuzo ebya thanawi ekikozesebwa mu masomero ga thanawi. Ate nitubeerawo n'omudhakira n'ekitabo era n'ekitabo alkhulasatu fi ilmi alfaraid, twakiraba ekitabo ekyo alkhulasatu fi ilmi alfaraid, bingi naye kino twagamba twakinyona tugamba lil ustadh adoktur Nasir bun Muhammad bun Mashriyi Alghamidi bun Nashiri madha Alghamidi al-ustadh ad-doktur Nasir bun Muhammad bun Mashriyi Alghamidi. Ekyo kitabo kyetugoberera asasan, ebisigadde tubyeyungako bwongezi kugaziwa, naye ng'ekitabo kyetusoma kyekyo olwokuba nti kizeeko okuba nti kigazi nnyo ku bino ebirala byetusoma. Ekitabo ekirala nabagambye nakyo mujja kukinoonyaako, tujja kukyekwatako mu bibalo nga tutuuseyo insha Allah. Bakiyita arra'idu fi ilmi alfara'id, nagwo gwali muzakkira, ogwo gwali muzakkira tabaatu aljamiiya, bakitaba'a mu jamia, kyali kya musomesa wa fara'idu, gualafu muzakkira, nabeera nga bwati akukolaki aguwaayo fi muasasati ulumu lqurani bijamiatu limam, yali musomesa almuallif yali muti Muhammad alidu alkhatrawiyu. Ekitabu arra'idu fi lfaraidu kyali kya almuallif, muallif wakyo yali Muhammad alid alkhatrawiyu المدرس بالقسم العالي يعني سمسا ماسترز في معهد الإمام الدعوة سمسا معهد يا إمام الدعوة وبسمرو جيت سكندري بالرياض بالمملكة العربية السعودية. اجتبيتو ناتشو تشو غرق فرائد قال مذكرة يا قلت كاتيكان غوابيزي نينجرا غوافا مكتبو روبرونج بشارينا نبيرانغا بيتباتشو وانديكا نبيرانغا باتشي غابيدا بايزي. اجتلالا ojja kwebuza ojja kugenda osome ku kitabo kino kibayita attahqiqatu almardiya attahqiqatu almardiya fi ilmi alfara'id. Ebitabo byebitabo byengoberera byemusomesezaamu asobola obifuna la basa, tusobola okugoberegana noba nga byetusoma osobola obifuna. Tahqiqatu almardiya fi ilmi alfara'id أولد في أو في مباحث في علم الفرائض والمباحث. نجم تأليفه صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان. صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان يجي ألف. أتيت كتابه شرالات تقول بريدة. أتيت كتابه الشيخ ابن تيمية رحمة الله تبارك هو تعالى. ابن تيمية أو ابن تيمين. أمرك تجري سوانه. بكيسه بكيسه تسهيل الفرائض تسهيل الفرائض ايش كتابنا تشوكش غوبيريلا التعليف الشيخ محمد بن صالح العثيمين. نعم الشيخ محمد بن صالح العثيمين ايشو جاكوانغو بفنا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.